atula mmotoka gobawo omutwalo ogerao nabeerawo nga Museveni ayogera mulinga abatalya mugenda kufiira obwereere bando kakasozi owakayiseewa nzigamba kwade yabasa ku facebook mamu n'amanya nebanaye obwavu kibi gwe kasozi ogenda mu tawuni bwemedi bugera menyekera ne ku mmotoka abasajja abakulu bwekamanya olagawo nebanaye obwavu buno nzekagize fetugera mbateka ku facebook mulwanira nusu mutwalo gumu banza okumenya okugulu abaana balaegeja katabete coka nsirimu mwendi onkwatiddemu nange onkwatiddemu kindetedde waneno okujja wano bango byedde okwagala okunzita Once you bought the bus, it actually they give you 10K. Hey, they're taking people to the bus. Oh, no, no. Hey, because Museveni is there. These are people fighting. Hey. So it's a business. Someone enters there, they get him to follow, he comes back, bought another one. Yes, another 10K comes back. They just give you from there. Hey, the first one is just entering there. Neza gayo kimanyi abaga basente ate baduse bagenze dda banemuloka z'abandi bonona zabwere mwe